Nsaba okutwala omukisa guno okubalamusaako mwena gye muli Bannayuganda nga bwe twabasuubiza nti tugenda kubaleetera interaction eyali wakati wa Mr. President Museveni n'omubaka Francis Zaaki. Tukomyewo nayo. Emabegako awo omubaka Francis Zaaki alina message ye gye yayisa ku Facebook ng'agiwandiikira Mr. President ng'agezaako ng'Omunnayuganda yenna obuvunaanyizibwa okulaga nti COVID-19 afuusiddwa bizinesi. Gavumenti ya Museveni emufuusizaamu bizinesi oba engeri emu ey'okunyunyuntamu Bannayuganda. Omubaka Francis Zaaki bw'ati bwe yatandise n'agamba nti nobody has colluded with the foreigners more than you, Mr. Museveni. N'agenda mu maaso n'awandiika n'agamba nti Dear General Museveni, I appreciate that you took time to read and respond to the post I wrote to you here on Facebook a couple of days ago. It appears that whereas you read that post, you made no effort to process what you read. And so, I am not surprised that you conveniently mistook the question I put to you on behalf of citizens to be conclusions that there is no COVID in Uganda. Perhaps you know something we don't know. Ng'agamba nti Mr. President yatwala obudde n'asoma naye teyatwala budde ku interpretinga n'okutegeera makulu ki agali mu message ye. Kiraba nti ku lw'Abannayuganda omukisa ogwa korona nja guyita mukisa gavumenti ya Museveni gwekozesezza okubanyonyonta ye Museveni ate kugamba yakinterpretinga mu ngeri yakifuulaaninge. N'ayongera n'agamba omubaka Francis Zaaki ng'agamba Mr. Museveni, in your response to my post you made several baseless claims that I feel are best ignored altogether, as no reasonable person can find logic in them. But while that may be so, I am compelled to dispute the racist and ridiculous allegation you made against my comrade in the People Power Movement, Stroke National Unity Platform, and I, that we are being used by foreigners to destabilize Uganda. Nti Mr. President, mukwanukula kwagamba oba omubaka Francis akagamba nti ono ye alinga abaninya naye byabaninyezaako tebirina beesi. Ye Mr. President agamba nti omubaka Zaaki ne comrade we Bobi Wine oba n'abantu bonna ng'abali mu kibiina kya NUP mbu bakozesebwa ba foreigners okutataaganya mirembe mu Uganda. Okiraba ono kyagamba nti kirabika nga si kituufu. Omubaka n'ayongerako n'agamba nti this claim is particularly strange because those you call foreigners have controlled our economy throughout the 35 years you have spent clinging on power. Ng'amugamba nti bano bayita ba foreigners oba bamagulu meeru bulowooza nti betugenda okukozesa oba bagenda okutukozesa okudestabilizing emirembe mu Uganda be bakontrolinze oba kugamba be bawaniridde gavumenti yo emyaka 35 gy'obadde mu buyinza ng'oweesibako you cling on power. Kye kigambo kyakozeseza. Nayongera n'agamba nti about 40% of Uganda's annual budget is funded by foreigners. Ng'amugamba nti ebitundu 40% bifandingibwa ba foreigners. Gwe buli mugamba nti bagenda tukozesa nga ki okudestabilizinga Uganda. Kwegamba kino nkiraba nti President Museveni ayagala kikozesa okuwozaawoza eggwanga ne bannansi. Tufune bias nti mbu abazungu baagala kukozesa bano kukola ki kudestabilizinga mirembe ekitali kituufu kubanga bo abazungu baagala mirembe.
Mukiraba era abazungu abaagala emirembe abataagala mirembe bandibadde bafaaninga bajeti yaffe ya Uganda kubanga ministries nyingi ziri funded by foreign aid. Ogenda mu nguudo, ogenda mu malwaliro, ogenda Ministry of Education bazungu. Kati ekyo si kituufu. Omubaka n'ayongerako n'agamba nti this includes the money you use to buy tear gas and other ammunition that you routinely employ against us who oppose you. Nti sente zino zajja mu bazungu zakozesa okugula omukka ogw'obutwa oba ogubalagala okufufukaza abamuvuganya. Zajja mu bazungu kwegamba munda muli kiringa ekitegeeza nti naye engeri gy'amanyi sente kyazikozesa kyalowooza nti nabano kyebayinza ozikozesa. Omubaka n'ayongerako n'agamba nti in case you have not noticed, most critical industries and sectors in Uganda are dominated by foreigners. This compromises our sovereignty, but you don't care about that because you personally benefit from such an arrangement. Our telecommunication industry is controlled by MTN and Airtel companies, both of which are owned by foreigners from South Africa and India respectively. Omubaka yayongeddeko n'agamba nti wadde ng'oli mugamba nti mbu abazungu bagenda ku destabilizinga mirembe, naye mu gavumenti eno yennyini gy'oli mu kulowooza nti abazungu babi be bakontrolinze ebyempuliziganya byaffe, n'anokolayo omukutu gwa MTN nti gwo kontrolingibwa ba South Africa ne Airtel ekontrolingibwa bayindi. Nayongera n'agamba nti the foreigners repatriate to their home countries most of the profit they earn here to our detriment, yet I have never heard you complain about them. Nti abazungu bano amagoba ge bafuna bagasitula ne bagazaayo ewaabwe, naye President Museveni tabakomplainingangako. Kyokka mu kiseera kino ali mugamba mbu bagenda kuwa bano ssente ba destabilizing emirembe. Ndowooza munnange okifunamu. My contrast, our locally owned Uganda Telecom has been steadily collapsing without any genuine intervention from your government. Bannange oba olina amatu n'amaaso wulira. Twalina omukutu gwa Uganda Telecom edda gwayitibwanga Mango. Omukutu ogwo gwe gwa gavumenti eya Uganda era kitegeezebwa oba kirowoozebwa nti ne Museveni mwennyini mu kujja mu buyinza omukutu guno yali yagusangawo. Naye ye ne gavumenti ye bakoze ekisoboka ne bagusuula. Teriiwo kiraga nti oba alina engeri gyaguyambyemu okuguwanira kubanga ye gavumenti kibadde kisoboka. Ng'ebintu byayagala bibeerawo. Tiyagasi abeerawo steadily. Naye raba sente zibanoona mu kugaba ebyo byakuba kampeyini okutiisatiisa abantu zino zagabira abantu nga bemumanyi. Naye omukutu gwaffe ogw'eggwanga gwafafaagana. N'agenda mu maaso omubaka. Constituting about 31% of Uganda's total foreign exchange, and last year gold has been our leading export for the past many years. Nti ebitundu 31 ku 100 eby'essente eziyingizibwa mu Uganda zaali ziva mu gold. Kiwulire. N'ayongerako n'agamba nti strangely this key sector is controlled by African Gold Refinery Limited, a Belgium-owned company with questionable business practices. Gold ava mu Uganda nga essente ezisuubirwa okuvaamu bitundu 31 buli ku 100 akontrolingibwa kampani y'abasajja Babirigi si Bannayuganda. Rather than protect and empower Ugandan entrepreneurs in this sector, your security forces have instead provided over the torture and alleged eviction of Ugandan gold miners such as those in Mubende, Kasanda and other districts of their mineral rich land for the
benefit of foreign-owned companies. Omubaka n'ayongera n'agamba nti eggye erya Uganda oba security forces za Uganda zino zetusasula omusolo, omusalo gwe zifuna omusolo gwaffe, zikozesebwa okuprotectinga ba foreigners abalina big companies mu Uganda. Kyokka yali mu kuvaawo agamba mbu bagenda kudestabilizinga. Wuliriza munange, omubaka n'ayongerako n'ayongera n'agamba sometime in 2018 your government tabled in parliament the national coffee bill that was purportedly meant to streamline the coffee sector, Uganda's second largest foreign exchange earner. That bill is passed. If passed, will literally make it criminal for any Ugandan farmer to grow, sell or consume coffee without permission from the government. Nti waliwo etteeka eryapolopezinga mu mwaka gwa 2018 nga lyagala kuyisibwa nti gwe Munnayuganda omuntu wa wansi emmwanyi eyalinga ekyamaguzi ekikwata ekyokubiri, ekifo ekyokubiri mu ssente eziyingizibwa mu ggwanga, baagala gisaako biiro nga gwe munazi emmwanyi okoma kugirima naye tomanya gigyekwata, tokizibwa gitunda, tokizibwa ginywa, tokizibwa gikozesa byobadde oyogala. Eyo gavumenti yaani ya Museveni. Omubaka n'ayongerako, if your government is making it impossible for ordinary Ugandan farmer to deal in coffee, would one be wrong to conclude that you are ring-fencing the coffee sector for foreigners? Mbaka n'abuuza nti obanga oli Muganda bannayuganda bannansi okozesa emmwanyi toli mukusalawo kugitulemesa ffe ogitegekere ba foreigner ate bw'oli mu kuvuma wano mu kwekwekerera. Omubaka n'ayongerako n'agamba nti every other day we get reports of local fishermen being tortured or murdered by UPDF Fisheries Protection Unit that was ostensibly set up to fight illegal fishing. Can you imagine? Nti buli naku lipooti zijja ne zifuluma nti bano ba UPDF abakuuma ku nnyanja batta, batokyalinga, babonyaabonya Abannayuganda okubalemesa okukolerayo. In mid-2017, Ivan Katongole, a prominent fish exporter, was arrested by your men on allegation that he was behind the serial murder of women that were rampant in Entebbe town at the time. Waliwo omusuubuzi w'ebyennyanja omututumufu bali bamuyita Ivan Katongole. Bamukwata ne bamuggalira nga bagamba mbu ye yali emabega w'ekittabakazi ekyali mu Ntebe. Njagala owulirize, if it were not for court to declare his prosecution malicious, Ivan would still be in prison. Nti singa teyali kooti kumwejeereza omusajja yandibadde n'ejjebuli eno ng'ali mu kkomera. Yet what is saddening is that by the time he regained his freedom, Ivan's business had been taken over. Ekyebuuzibwa ab'amagye amaato ge bakwata n'obutimba babiteekawa, ekyo kankireke. Several other local entrepreneurs in this sector have suffered the same fate. Those who have been following this pattern of event have concluded that your government, Museveni's government, wants to lock Ugandan fishermen out of the fishing industry for the benefit of foreign-owned companies, particularly those from China. Ag'omunkubo kagamba nti baagala kulemesa Bannayuganda bizinesi ya byennyanja, Museveni agipreservingira Abachina bajje bagikolemu. Okitegeera? Kale munnange, gwe Munnayuganda oba oli eyo ng'owulira bino ng'obitegeera. Nti Munnayuganda wenna gy'oli oba ng'owulira bino nga bijja kukolera, tukwatire wamu. Naye omusajja alemeddeko, ensi yaffe ayagala egende bw'etyo.
bizinesi y'ebyennyanja ayagala gigobemu bannayuganda. Okiwulira? Wamala ogigobamu bannayuganda agirekemu bamagulu meeru. Kyokka waatuuka wano gwe n'akulowoozesa nti bano bamagulu meeru tebateekeddwa kukola. Kitegeera? Nti oyo yenna akolagana nabo abanga amenya ki? Amateeka. Kitegeera? Kati njagala obeerewo ng'okimanyi nti munnange gavumenti ya Museveni terina kyeyagaliza munnayuganda, kyonna kiri awo. Kati omubaka nayongerako n'agamba nti General Museveni, American authorities in 2017 arrested and later jailed Jinping Patrick, who, for among other reasons, allegedly bribing you through your foreign minister Sam Kutesa to corrupt our 2016 electoral process. Was Mr. Jinping a Ugandan? Namugamba nti Abamerika mwaka gwa 2017 bakwata Omuchina ku nsonga eziraga nti yali alidde enguzi mu kkobaane ne Sam Kutesa mu kutataganya ebyokulonda ebya Uganda. Sam Kutesa teri atamumanyi mu Uganda ku mivuyo gy'azaabeeramu nga n'ebyekisaawe kyaffe kyennyini obutatereera yakiri emabega. Omubaka n'ayongera n'agamba nti for the 2 years he spent in 1970s training with Mozambique Frelimo Army in preparation for your NRA war, were you training with Ugandans on Ugandan territory? Was it Zaki, let alone people power, who led you to Tanzania, Zambia, Libya, Mozambique in search of foreigners? Foreigners help in overthrowing Amin Obote and other government. The proxy wars that you are fighting in Central African Republic, South Sudan and elsewhere, in whose interest are they? Mbaka namugamba nti gugamba nti okolagana n'abazungu si kirungi, nti mu myaka gye7 wali otraininga Mozambique ng'olina ejje nga weetegekera National Resistance Army okuoverthrowinga banno nga Amin Obote. Wali otraininga n'Abannayuganda anti ogamba nti abazungu si balungi. Namugamba nti entalo z'olwana mu Central African Republic ne South Sudan zaaki? In whose interest are they? Nayongerako namugamba, it is interesting to see you referring to me as a miseducated and accusing me of the misleading my fellow youth whenever I point out facts such as these. But let me remind you, Mr. Museveni, that I have lived my entire lifetime with you at the helm of Uganda. I am a product of the very education system operated by your regime. Ngamugamba nti bwagezaako okwogera ng'omubaka Zaake oba n'Abannayuganda abalala adda mu kubajerega nti they are miseducated. Kwegamba ono n'agamba nti if they are miseducated, gavumenti yaani eri emabega wa kino? Kubanga bano bonna naawe nange education tufunye ya mulembe guno gwa Museveni. Kati oba afuna okuyigirizibwa okw'ekiwuggwe ani gwe tulina okunenya? Ekyo kibuuzo. Nayongerako namugamba, many of schools I started from IUPE schools. It goes without saying, therefore, that you are responsible for the miseducation you are choosing me and many other opposition members. Nti obuyigiriza obw'ekiwuggwe Museveni bwavuma Bannayuganda abagezaako omugamba yalina okunenyezebwa kubanga tubaddewo ku mulembe gwe. N'enjigiriza eno ebaddewo ku mulembe gwe. Mpaka nayongerako n'agamba, to routinely implore us to do as you and your ministers say, but not as you do, is utter hypocrisy. Hypocritical leadership has no place in the new Uganda we want to build with His Excellency Robert Kyagulanyi as our president.
nga mugamba nti obukulembeze obw'ekikolosofa ng'obwa Museveni tetukyabwagala, ate kati bannayuganda beebeereddemu ekintu bakimanyi. Era Uganda gye twagala okuzimba empya ne President Robert Kyagulanyi bweti bwina obeera. Namugamba nti you should not excuse your ministers violation of the COVID-19 guideline. On one hand, as simple mistake, while on the other hand, you send your security criminals to kill me for allegedly making the same mistake. Nti ba ministers be abakozeseza COVID-19 ng'ekyobusuubuzi, era mwomu mwayita ne security kuganiza ogenda okutta bannayuganda abagezaako okiwakanya. Mpaka n'agamba you pass yourself off as tolerant, just and peace-loving leader, but you are not. Ekyo nze nange omubaka ono nzikiziganya naye. Museveni talina mirembe gy'ayagaliza bannayuganda. Nayongerako n'agamba nti you pretend to have Uganda and Ugandans at heart, but you don't. If that were the case, you would not be rewarding General Moses Sirleaf, who misguided innocent children in Kasese with promotion after promotion. Mubutuufu ekyo kyetaaga kwogerera. Museveni omuntu akola ensobi n'atta abantu amuwa promotion. Kati nga Mr. Ereru eyatta abaana e Kasese n'ayojja obwakabaka bw'e Kasese we yakomawo yamupromotinga. Omubaka n'ayongerako nti you do not have blocked the prostitution of your guards who tortured us and murdered Yasin Kauma in Arua. You would not have let the business of Ugandan investor such as WBS TV ani atagira aba WBNC gye twasookerako okulaba and the simple steel mills to collapse because of heavy taxes while foreign investors are given incentives and tax holidays. If you really cared, you would not be looking on as tens of thousands of your grandchildren are sold into slavery in Middle East. Bannange kikaabya nti omusajja amugamba nti gwe yagala ennyo bannayuganda nga bizinesi z'abannayuganda nyingi zifudde, WBS, peace rolling industry n'endala. On top of that, abaana abannayuganda bangi abali mu kubonaabonera mu nsi z'Abawarabu batundibwa mu buddu. Kyokka nga Uganda nsi esobola okusapootinga buli muntu, naye munnange Museveni ekintu akifunamu ye, famire ye n'abantu be. Mpaka n'ayongerako nti next time you wish to accuse us of colluding with foreigners as you ride your high horse of Pan-Africanism, take a long hard look in the mirror. You have no moral authority to accuse anybody of colluding with foreigners. Namugamba nti omulundi omulala obanga ogezaako okwakyuzinga omunnayuganda yenna nti akolagana ne ba foreigners, soka weekebere oba tunula mu mira weetunulemu ani asinze okikoleramu oba okifunamu. Omubaka n'agamba nti lastly, I expect you to discard the hat you put on your head as it is associated with the wartime cowboys from Northern America. If this isn't agreeable to you, neither should you keep making a fuss about our red berets. Mpaka n'amugamba nti nga nsembayo nsuubira nti naawe enkofiira eyo gy'oyambala gy'otojjaako gigyeeko ku mutwe, kubanga efaanana ne bakawubooyi ab'omu North America abalwanyi. Nti oba tosobola kugijjako, naffe aba people power tulekera akaffe ketussa ku mutwe, kugamba mbu yagala kalemesa. Nasembayo ng'agamba nti Zaake Francis, MP Mityana Municipality, Youth Leader, National Unity Platform, People Power. Bannange ndowooza buli omu akiwulidde era atakiwulidde. Kino ngezezaako nnyo oba tugezezaako nnyo okukakusomera nga bwe tukazzaamu ne mu Luganda osobole okukategeera. Naye nga omulembe gwa Museveni, Uganda gwesinze okufiirwa, Uganda gwesinze okukola loosi, ate ye Museveni akifunamu. Gwe nange ne munnayuganda omulala wenna ali wansi eyo tulina kugenda kifuniramu. Kati omukisa oguliwo gwa kukyusa bukulembeze. Funa enanga muntu weewandiise, wenyigire mu kulonda. Ekibiina
NUP President His Excellency Bobi Wine, for God and my